bulinga bidyo okwokubiri ekereziya mu nsi yonna lwekuza olunaku lw'abannaddiini. Kyokka mu ssaza lya Kampala, mmisa y'okukuza olunaku luno eyimbiddwa olwaleero ku lutikko e Lubaga. Mmisa eno ekulembeddwamu Ssaabasumba w'essaza ly'e Kampala omuggya Paul Ssemogerere. Ssaabasumba obubaka bwe obw'olunaku luno abwesigamizza ku kwagala, okunyiikira okusaba n'okwewaayo mu buweereza. Twagala okwebaza Omukama olw'ekirabo ky'abannaddiini abeevaamu ne bagamba ffe tusazeewo obulamu bwaffe bwonna okubeera Katonda ate nga tunyweza embeera essatu zino mu butukuvu, mu buwulize ne mu bwavu. Ssemogerere avumiridde ebikolwa eby'okutulugunya n'okutta abantu ebigenda mu maaso mu ggwanga, n'asaba abaweereza b'ekereziya obutakoowa kubyogerako. Katonda atuyamba buyambi nti baba balowooza nti tibijja kulabika, naye Katonda mu ngeri emu n'aleeta n'alaga obukyafu obutulimu. Ffe tubikola nga twewoomesa, tulina amaanyi, tuli bagagga, naye nga tutta bannaffe, tutulugunya bannaffe. Abantu babaayo bulijjo nga bawenyera, bajja makooti ne batuuka n'okubeera nga ensonyi zibaggwamu ne beeyambula okulaga engeri abantu gye batulugunyamu. Eyo mu nkukutu, eyo kyamu nnyo nnaba bannaddiini okusabira eggwanga ate n'okulabula abantu, kuba balina obuyinza okubagambako Omukama yatuwa obuvunaanyizibwa obwo kyemuva mutwagala. Ssaabasumba yeewuunyizza okubanga ebikolwa by'okutulugunya bikyagenda mu maaso, kyokka ng'omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'ategeeza nga gavumenti ye bw'etabikkiririzaamu. Omukulu pulezidenti wa Uganda yatugamba n'agamba abasirikale abakyamu nti omunnayuganda gyanditugunyiriddwa teri alina buyinza kutulugunya munne ne wabanga alina omusango. Oli professional, alina kumukwata bulungi n'amutwala mu mbuga z'amateeka ne bamusalira omusango mu butuufu. Ate nga kkooti zimaze okugamba nti no, kino kikolebwe bwe kiti, muleme kwetulinkiriza abali mu buvunaanyizibwa oba security nti ate tubazzaayo nga basalidde omusango. Omulamuzi agambye nti bateebwe bagende bakolebwe kino, tuwulirize tubeere nga tubantu abali civilized. Baabakulembera lutikko y'e Lubaga basabye abazadde okuweereza abaana baabwe bayingire obuweereza bw'ekereziya. Ssaabasumba Ssemogerere yatuuzibwa nga 25 omwezi oguwedde ng'adda mu bigere bya Dr. Cyprian Sturwanga eyafa mu epo w'omwaka oguwedde.